Omukozi gwe baleese mu lunaku lumu okukola waka abbye omwana w'emyaka. Bw'omubuuza nti taata wo y'ani, agamba ye taata Pawulo. Bw'omubuuza nti maama wo y'ani, agamba ye mami Shira. Bino bibadde ku kyalo Kitege wa Ntoni mu munisipaali y'e Mukono. Simanyi mwana gy'ali, simanyi, sina kye nnyinza kwogera. Wabula kye nnyinza okwogera nti omuwala omwana akoze ki? Yamubbye. Kino kiddiridde nnyina w'omwana ono nabo Mashira ng'ono omusawo wa kinnansi okumulekera Omukozi n'agenda mu kibuga kyokka bwe yakomyewo nga tabalaba kwe kubuuliriza ku bantu abamutegeezezza nga bwe bamulabye ng'agenda n'omwana. Naye nga kigambibwa nti Omukozi yabadde yaleetebwa tujja okumukolera neyamututte. Tusaba nti yenna abamulabyeko oba alabye ku mwana yenna. Abatuuze bamulimira zone 1 e Bukoto basatira lwa mwana wa mutuuze munnaabwe okuvuzibwawo abantu abatannamanyikamu. Ange yava wano ku Sande n'agenda ku kyaki okusaba emulago gye tusabira wano okusamulekakanyi n'agenda ne banne. Nicholas Biamune ne Susan Nakalia nga be bazadde b'omwana ono bategeeza nga be bagezezzaako okunoonya omwana waabwe buli wamu wabula ng'akyababuze. Ngenze mulago nengenda ku mapolisi ndipooti nze ndeseeyo n'ebifaananyi. Ebifaananyi babituutako ekyebanda eyo babituute gundi ekaleerwe naye tetunalabako wadde chansi yona egamba nti oba omwana ono baba amulabyeko ekifo gundi. Kuza nti omwana bayinza okubaako abantu ab'emitima ebibi oba abasajja baseduvutto abamututte okumwegwanyiza. Ate tuyina ebirowoozo ebiraliikirira nti embeera eno yakusaddaaka. David Musika Lyankolo ne Joseph Innocent Sefumayi bakusakidde eggulu erino ku Bukedde TV.